Ewa mwe chencha kusande chiva bwe chiti oba muli awo chapa. Twakoze no fruit platter ya fe e inabuli chivala. Netu salao netufumba ne chencha cha mukene mukene wasoko musikeko. Afunaka wowo. Mukene mulungi nyo aino mugaso mungi. Akaka keje fetuwa wadete tukagala netusalao tukajemu. Omanya abantu amu bayinza kuba tebali ankeje katinga fe wano. Tuliamu just mukene. No muza mubuto. Na sigalanga laiko musika kaso bolofu na kawowo. Note kamwe virungu. Ngobyo wano musika nga agendo siko wenva lwa kuba fe tumulya just chancha tetusobola mulya mumva kati waneno no musika bulungi nyo no making a sure buli kimo kiteeka mu kyoyagala so okuteeka mu kubiringanya oba entula buli kimu gwe kyoyagala wano nokomyawo amazzi agabadde mu matooke n'ogayiwamu n'okola supu webimala okola enva nga like enva n'obizaamu nebisobola okubeera nga like byetabula bulungi nga akatogo kayina okubeera kana akatogo omwana omutaasobola okukalya kayina emigaso n'omukazi w'olubuto n'abantu bonna baabagala okubeera nga bali